Olukungana sabadumizu wa Poliisi Gen.Kayihura alabudde bannamawulire bakomye okuwandiika amawulire agasiiga Poliisi enziro n'okugisaayisa abantu olubadde kukyekya Poliisi ennaggulu akawungeezi ka leero nga beetabyemu abanene mu Poliisi ku mitendera egy'enjawulo. And think about that DPC could be your brother. Why do you want to destroy his future? By distorting, giving a distorted story, and then we all get mad and then we say, oh, this is DPC. This is a strange thing. Use your power responsibly. You have got a lot of power and media. Ayihula alaze obuwanguzi obw'enjawulo Poliisi bw'etuuseeko mu mwaka gwa 2015 ssaako ne byasuubira okukola mu mwaka gwa 2016. Tugenda kukozesa tekinologi kulaba nti tufulumiza tugoberera emisango from the time the complaint is eyingira ku station olutalo bwe tutandise. Ayogedde ku ngeri enkuŋŋaana z'abeesimbyewo okuba pulezidenti ssaako abaka ba paalamenti gye zizze zitambuzibwamu. Crashes and as what the before be kungan but be now to that my city district. Okategeeza nti Poliisi ekola butaweera okukwata abawagizi ba John Patrick Yamuma Mbabazi abakuba aba NRM mu disitulikiti y'Entungamo gye buvuddeko. Ategeeza nti mu kiseera kino bagenda kutimba ekipande kyali akulira ebyokwerinda bya John Patrick Yamuma Mbabazi ng'ono ye Christopher Aine era nga bataddewo n'ensimbi obukadde 20 eri anaawa Poliisi amawulire agakwata ku muntu ono. Kyemmanyi we can't find him, we are looking for him. Mutuyambe tumunone waye kwesi. Asabye abantu okuba obulanga Poliisi ku ngeri gy'oyinza okuweereza mu bannayuganda. Agamba nti omwaka ogujja essira baakuliteeka kuzimbira abapoliisi amayumba ag'omulembe okulongoosa ebyendya byabwe ssaako n'ebirala ebikwa mu kkowe eryo. Kuzimbira Poliisi kyendiko kyentaddeko amaanyi nnyo kuzimbira Poliisi. Sulaimani Mutebi yakusakidde eggulo eno ku lwa Bukedde TV.